Your Worship, the Land Council Segona. Olunaku lw'eggulo omulamuzi w'eddaala erisooka Doreen Olga Kalungi yayisizza ekiragiro eri ekkomera ly'ekigo okuleeta omusibe ayitibwa Muhammad Ssegirinya olwaleero mu kkooti ye ku musango omupya ogwamugguddwako. Omulamuzi ono yabadde ayagala Ssegirinya ono annyonnyole bulungi ku bubaka bwe yassa ku kibanja kye kya Facebook kye yatuuma Ssegirinya Muhammad Fans Page obugambibwa okuba nti bujjudde ebigambo ebikuma omuliro mu bantu babeeko akabinja k'abantu ke beefuulira nga bwe gwali mu ggwanga lya Rwanda mu 1994. Ekkomera teribadde bbi kwe kussa Ssegirinya olwaleero ku nkola y'omutimbagano wabula ebimugambiddwa omulamuzi abyewuunyizza bwewuunya era n'abyegaana. Kigambibwa nti bino yabiwandiika wakati w'omwezi ogw'omunaana n'ogw'omwenda omwaka oguwedde. Kyokka Ssegirinya awanise omukono omulamuzi amukkiriza abeeko ky'ayogera n'okumulaga obujulizi obukakasa nti gyali tewali njawulo nagge yeena. Omulamuzi amukkiriza okulaga kkooti ekigere era nga kirabise nga kiriko ekiwundu ekinene nga byonna alumiriza nti abakuumaddembe be babimutuusaako. The prison authorities should be able to take you to a medical facility for treatment. Kino kijja nnyina wa Ssegirinya Justine Nakajumba mu mbeera n'akuba omulango ogukoowodde n'abaazaawa. Nakajumba yeegayiridde yenna ali emabega w'okusiba omwana we yeekube mu mutima. Puliida wa Ssegirinya Shamim Malende naye yeewuunyizza kkooti z'amateeka zonna okwefuula zinnampulira zibi ku nsonga z'obulamu bwa Ssegirinya ne Ssewanyana. Ekyobulwadde kyo twagala tubene ng'ensonga eno kisobola okutuuka ku buli muntu yenna ali emabega w'emitayimbo era n'abalala bangi kibatuukako naye ng'eggwanga tulina kutandika kukiraba nti kino kikwata ku ffenna. Omuntu bw'abanga mulwadde ng'ali mu ddwaliro aba taggyiddwako misango senga akkirizibwa okuba nga ajjanjabibwa abakugu be ate tuleme kubeera nga tutulayinga abantu bafiiridde mu malwaliro. Omulanga gwa Nakajumba teguganye mulamuzi Kalungi okwongera okukaliga Ssegirinya okutuusa nga 29 omwezi guno. Ssegirinya akyattunka n'emisango gy'obutemu n'obutujju wamu ne munywanyi we Alan Ssewanyana. Mama, sikyali abere musayi musazi wa Ssegirinya musaji we